Popin Media. Abo abaana basula wansi, naye mulimu omufaliso nga teguliko ki agwebakako, nga ogambye nti aguleyo akatanda, agulireyo abaana akatanda kebebaka, kuba omwana we yeyebaka ku kitanda ekyabantu abakulu nga ffe byetwebakako, naye bo bali basula wansi. Nga wasoose n'okigamba nti agulire abaana akatanda. Ajja bikola nanti omutima gwe gwalwala. Omutima banaye. Kati guwonye. Naye kati weguna, kati nga weguwonye, nange njagala ogugwe guwone, akole nange byenjagala, kuba nange bibadde binuma ku mutima gwange. Nze natuuka wamma okumubuuza, nemugamba, "Muganda wange, kiki ekikuleetedde obuzibu? Tuddewo, tudde bumu nga bwe twakola ki lwali, kuba ebyomukisa ebyomunju biba byaki bya munju. Njagala ombuule eki ekireese obuzibu, kikyenkukola." N'agamba bingi, wakoma. 75. Nemugamba, "Owaye, kyekikutuma okugenda okwenda?" Naŋŋamba, "Nze senda ne jjajja yaŋŋana okwendera mu maka gaani g'obusajja, naye nga buli lunaku ayenda." Akikola lesisulayo, akikola. Ate ekinnumira ddala kwe kutuma omwana owange Ssennyonjo gwe yasangawo, n'amutuma mu basajja bigenda omugamba atuweeyo 2, atuwe 1000. Kinnuma nnyo. Era namubuuza n'ekiro, nemugamba, "Watya naawe omwana ono nga bwobalekawo, nobalekawo, nendeeta omukazi n'atuma omwana wo eba omusajja omulala, owulira otya?" Bwentyo bannaye binnuma. Olina okubeera Banange, mbadde nagulayo akasimu kange, naye mbadde ntya ngaokajjayo nga mmanyi ajja kasulamu. Nedda, genda okanjule ew'omusajja, naawe obeere n'essimu ye, ozzeemu eyiye naye. Kubanga ejjemu. Napakasa nebampayo gumu ekitundu, nenfunayo akakadde kadde akasimu. Eh. Nanti bbaawo mwanjulire. Nensirika. Nedda, kati ebyo naye katubirongoose. Njagala oddeyo obeere mukazi muyonjo, weeyonje. Tewaliwo gyojja kugenda gyojja kufunira mirembe. Naye omukyala gye twagenda oyo yalinganga nabakyala, kaŋŋambe nabakyala bamuyita Naiga. Namuga yaŋŋamba ebyekisenge, kati olwakomawo nalongoosa ekisenge, nali manyi oba akola ki, agenda yingira twebake mu kisenge, era omufaiso nakola ki, naguteeka mu ddiiro neyeebakawo mu ddiiro. Nanti wamugamba nti Tolina appetite. Eh, naye kati genda oweetereeze. Yaŋamba ali mu Anti period. Kati biwedde. Era bwe twava Nayiga okudda mu kisenge, Era byonna byonna nja kweteeka mu transport wange nkomewo wano mbikugambe. Bye bamugamba ogula mu ddwaliro e Kayunga yali tabiguze, ngaomwana avudde ku mwana mugimu. Bamugamba agule ebinyeebwa by'empeke n'ebijanjaalo ne soya tubigatte wamu, naye nga ffenna tukyusamu nga kyekimu, ffenna tubeera kyekimu, nga wemba nga nkoze kyoyagala, nga nange onkolera kyenjagala ku byonna byobadde nga tokola: mizigo, ngatto, lugoye, byonna nga wembyogedde. Wanaabikola sigenda kuddamu bye mbadde nkola byonna kupakasa. Saba kunsonyiwa. Naye nze natuuka okugulako epeya z'engatto, zaali bbiri, neŋŋamba maama wange, kuba yagamba ekya niigiina, nenteekako ne niigiina. Nemugamba, "Nga bw'otambula ng'ogenda mu musulo, yambalanga niigiina zino, bwodda onaabeko okole ki." Yazisabula omulundi ogwo ng'azitwala mu musulo, nezikutuka nezikola ki. Nze namusibanga enviiri newenkubira owa saaluuni essaawa eno, naye ono omwana ali wano, abadde wano wiiki emu ng'atandika mukwata muki mu nviiri kuzoona. Neŋamba, "Yi, sente zange!" Ate bwe balowoozanga nti byabwereere. Nebino ebyokusuula, ekisenge okukikyafuwaza. Ebyo nabyo nebireeta ki? Nabyo abikomye. Abikomye. Nze kasaana aterera ekisenge nekinyirira. Katugenda kukwaayo emyezi 3 Ekitanda nga kyobaana weetegereza. nakyakigula kuba ekisenge kyaffe kifunda.